Itandi kido tugenda maso sala kani bakunyumereza bunyumereza no tujitande sembola baramba. Ndagambye ku ambiance olwaleero we tuli Majesty Steven ngo nagenda kuzanyiranga mawano tutandika ntandike. Magezi nandi ngagenda kuzanyiranga omugagga. Ekyatandika butandise. Kasire John Bosco nagenda kuzanyiranga gawulide. Era Kisitu stanule ngakuza nyiranga semuyaba. Ekyatandika butandise genda maso mu filimu yaffe tandika. Semuyaba de police officer. Songa tujirindi de banga ku mulundi guno twagala tumenye ku mulundi guno. Semuyaba kikiddala. Kadi waliwo omukulu ataize nte akagisa kati kuluguwa. Abakyali awo ogenda okwetegereza. Ebibyo. Muzeeyi kanabuuse ye yamugamba netaka lyammwe lyewasikira ligenda. Enaku zino kibbataka yafuuka kibbataka. Kale nooba okyayiya kubaako kyokola ku ttaka lyo. Ate ne wabaawo abajja nga bo babbi bubbi nga beefudde abagula. Ekyatandika Mwenje Steven yakoze ku sound. Mutakanga asambya sambya ako. Kumba abagaga bali eno tebakyatambula batambula nga sente. Abagaga batambula nga sente. Bantu bagisimbira kuli. Ye filimu ekyatandika butandise. Laba omugagga. Bundi gwe temwagala nkulaakulana ttaka mudda wano omuliriyo nona bwononyi. Bantu ne balyoka bakulemesa okulaakulanya ensi ate nga bantu enkulaakulana muyino gyaniriza wulira omugagga. Omanyi omuntu anaakubba afaanana ng'aleese essanyu naye nga muntu nulagaba amaziga gennyini era obozaako biwoobe. Akawandiko n'aka. Efilimu eno ekyatandika butandisi. Bantu bafa we twanditadde factory mutaddewo bantu bagalamidde batyo. Bagalamidde mbataddeko ebisemi nti bagalamidde ku kwonoona bwonoonyi ttaka. Omufaasaana kanyuga ku ttale. Wuliriza. Kirako musendewo. Nabawa omukisa. Beegule. Wuliriza omugagga ono. Basenguka. Ye Magezi Ronald original name ze. Abantu bandivudde ku kyalo. Ne tubaako bye tukolerawo okwo. Kumba abamu ku bananyini ttaka babaguliddwako Kasire John Bosco original name ze. Omugagga yafunye ba poroponto ab'omuddomo baagala kulaakulanya kitundu abaffe gwe nabagwamu mwogera ku kyokulaakulanya bakole ki saba mwagala mubenga mujja wano mujja mukulaakulanye wano ffe tetunayagala nkulaakulana lukwewanga bagaga katonda bawa sente mubenga mbonyaabonya abaavu kale nkukolimira kati ate sinaba kwogera ku kyabutakulaakulanya naku kyakukulangira bwavu ekyo si kyendiko gundi gwe va ku ttaka lyaffe nze ttaka lyaffe situlitunda. Oyinza otya okujja okulambula ettaka nga nnyini yo tannagamba nti lirambule. Wandivudde ku ttaka twala eri. Musajja alimu bade. Mujja tufiira. Kubayamba buya. Nze ekyoggula ettaka nnyamba mmwe. Nkulaakulana gyendeese. Gamba nti wasi. Ono atunula ng'atayagala nkulaakulana. Kyokka oli agamba gy'aleese. Musajja kyakola nga yeeyongerayo. Bali mu kuteesa ssebo baagala kujja wano malaalo ga bajjajjaabwe. Mbubo batekewe nkulaakulana ekintu ekyo si kya bwenkanya. Efirimu egenda maaso. Ekyatandika butandisi. Katuddeko ewa mwana mulamu Kibi Mmire. Omanyi waliwo obunyaanya buli bu kakongoliro bwe businga baamu ekireesa. Kaakati wano bwe bunyaanya obutava mu maka ago. Efirimu yaffe ekyatandika tulaba Semuyaba. Niyo tuba tukyali awo ogenda okwetegeza aliwo omwami omulala atuuse. Omukulu gyali. Ayagala kwogera ne nnyinimu. Nnyinimu wa wano y'ani? Wakumyemu. Ali ku mulimu ali bize ali ena akumamu. Oludde enyo nawe olimba. Badde nkakumamu wano. Business abantu basomye nnyo emirimu gibe nga gikyukamuuko naye emirimu gyongedde kubula. Omanyi kati ekiriwo babiri anti ali mu kusenga ekyo wankujja ono abadde aleese pulaani mbadde nyala kumanya bulooka zaayidde ngege mwana
Eriakenge kabadde kayide. Naye walajiba nataba ayisiza balese mandule. Atengo yagala nye mandule. Alize kano jakasanga. Kati twandi sose ne tugaye ne tunyweri mini eriwo. Ngeno tanulu bwetokota. Bano balowoleza nnyo mu mwenge. Oli anonye munne. Bagende banye ku mwenge kuba yawulidde waliwo yayisiza emandulu eri eri etokota. Ne tudde w'omugaga yalumbye ekyalo kino okulayika ndi aleeta enkulaakulana newankubadde nga bannyini kyalo bo balayika tebakoze eki tebajagala okayinja kali emmanga yonna mulaga kyonna bwe kyenkana waggwe okimanyi olungi laba omugagga kaakati nannyini ttaka yekyankudde sagala kumanyira ttaka lyabajajjaffe bwe babagamba tusikira bafu webawona ebitala bwebisikirwa nayambala chepe nayambala chepe saa kumanyira tugenda maso baagala kuleta gulede yikula balannamye ngabafu balannamye mutaka atenga babagaga bayina ebyokolerawo saagala kumanyira mpitako bafu bani bogenda okuyikula kyogamba twezala feka abasajja tubaze banga dene tukolerera kwa tukuma obuwangwa tukuma ennono tukuma ebyaffe omugaga yazo guletaka yazali namanyi manji nakoyerawo kumbe bamusunye nkwawa basajja bakambwe ono talina mayembe alina omutama bulijjo okimanyi nti osobola okwenkana ensiri mu sayizi mulabe weyewumbanga eggongolo kooki kaakati ogenda kufa ng'onyumiza banno nti fabe kooki tetusaaga nkutwala nalufenya amutadde mukomera komera kiri amutaddemu ogenda okwetegereza oluvannyuma omugagga ye lwana kasituke mugagga ye lwana kasituke naye agenda okutambula ng'amaanyi tagalina eyazze ne pulaani ey'okusenda ettaka uno ndabanga avudde ku pulaani eyo bamuloga ne bamuyisawo mpaka wasanya n'okuzanya sobo oli eri wewaga mupime ettaka osonga essalugalo mpitaako amuleetedde ku limooti kale jamu eri engato nnyini oyagala okulinnya mu lugundi wano olinnye mu ddamula nnyini jamu yagala nnyini okulinnya mu ddamula jamangu yaguwa bamugamba jemu engato mu ddamula engato zikoma eri kugombolola zanyisa efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso ate ng'ekyatandika bamwambudde amadaala abadde eri omugagga ng'apapala ng'ayogera nnyo ng'omuddamu alina munene bamupisa jjembe kati ng'agenda kutwala nalufeenya teri muzannyo amutwala nalufeenya gw'olifa obulidde abalala tozannyira ku ttaka ly'abantu kubanga naffe ettaka lyaffe tuba tulyagala gwe saawa we mwafuna essente ne muzimba embuto n'otunulanga yamize ensuwa tulabe da wano n'amuseefinga yamuseefinga abasajja balogo ndaba mutabani w'omulogo akatuddako ewa mucyapa bulooka ono naye mandule yanyo etokota emusaze weyita empale yagenze yiye naye agenda okudda nga tekyamutuuka yanywedde mandule ate aba tamanyi nti aseero yala kuntega ajja ayomba n'ekkubo omukyala ali wano omwami yadde yakakuma mutanulu munne n'amunona mbu waliwo yaguyisizza omanyi omwenge guyinza okukukuba ne gukukubisa akameeme n'owulira nka kutujja otandika okulaba ebitaliika ng'enva ewaka omukyala tumulaba agenda maaso ali ku bukeedo kuba munange abakyala b'ennaku zino oba olina okweyiiya bw'oteyiya omwami takufaako abakyala abagezi tebakyalinda baami bawaza nviiri n'olukumi wajja kulyako ebinyeebwa
ebina nandiviziza yenemandule badde nunji emandule liku mutwe kubonya abonya alinga yeti senkata ugeja kuba muke e filimu egenda maso akomyewo e kuba alibunye Jovola ba ebintu emwe bagamba nti omwenge mukudaze era olusobo ino kwegendereza kubanga gote gupimirwa kigero akomyewo gwe mukowu yes ara baby mukazi watu byamwedde koda ye mchibi mido likino names kutano kati oli wano tonda batanuru tojisesa amuli mbukedo kati nzo muliwe gunjoche eh binabigura kati obukedo obo bwetugenda okulya oli kubukedo wankulisiza jangu soko je abatamivu abane komandi chayakala chechikola wanji mwami onashimba konga kati wembanjo gera nawe simba jali gwe mwami kati mfuka mirofu kenyinimu nakuwa saku manyera nenkuleka kumelimu nenkusanga kati negamba sigara wongo inachotereza notani katunula butunuzi oli wano tugambe mboli wampisa nyo mulaye watunulanga janzi olinamu kumagezi nolugo yani ya lugula shikulumanga nalinku kubieko nalinku vumieko nalisi kuwadeko choyagara yangu banange mwami choka nawe jayuzo lugo ye sinze na lugula itawo omutami vaveri ngomwenge itawo mpitako ngenda kukubachiwa yangu wana nze balogo sura kumbe chagalanja ulo chitamide yangu yangu wana najuko gwe nyoka nkuba mwana gwe nyoka nkuba ngenda musune bere mukazi gwe ngenda kuyuze bere kugamba ati okuyingira nyumba nojigana banango musume kati ngenda kukamata mita kamata wewe utalio msaji afuse mpologoma ngenda kukuba mpitako mkazi atandikira ukulaja na mkazi watu weba ti abachane babo na abona makane bafumbiro abasaji abasaji ne bafuke ichirala kati ono uu hakomye wata mido mkazi na mugamba ngenda kukuba bukubi mpani bazi yuziza umwana ba mtumo mugo na lete ndigito kunzita na ingira kasalu yangu waliwo mugogo kubanendeza ne kuno kugumiza abade angala musimula gumire yangu manyira manyira wanogwe yangu embokeze badeza nyoko ngenda zikubago kakazi katukaje tekene na gatambula obadewo akunza nyuwa tata olabye chiba nyoka nkubo otunula mulino mupango mwagala kunkola ki okirabye kyemubaddeko okyakoze yitawo oba oyagala genda ne nyoko genda oba okimanyi nti wano wange nze kitaawo yingira saagala saagala mutamivu kati omugagga aliye naatunulanga essaaniika abasajja baluga ebyo bye musanga abantu nga bali nawe bali noga igundi yali bwati kati atato gattaka oyo gwola betaka niwe kabanka mugudde ko nga asamula eritaagala manya kati uno yetika yetika eki yungula chetaka broka bili bili bamuloze omusajja yamuloze amusombe setaka amukubisa broka kaine tudde omutami vali eno yatabukidde omukyala era omukyala nakwate kubona dduka naava wano kati aleeno takyafuluta ngitabuyiringisi kadi bambi omukyala ono yayina munne gye yaddukira era bwe yaddukira yo ngaamuganze mune nsideyo omusajja ajja kunzitabusi nedda ekintu kino tekijja kukola oli mukwano gwange nesaagala obeere mukwano gwange ng'odduke waabalo nyala obeere mukwano gwange ng'oli waabalo waliwo emikwano emizibu mwanje Steven wuuyo jangu musajja bannange yandeetedde omuggo katankube nzigumire nti yitawo n'amuleeta efirimu olaba semuyaba njagala olaba ebintu ebivaako amaka okutaama n'okukola ki okuyulikayulika
Uyo Ona fruta bwati gogamba nti yabadde kuba. Ego manyo mutamivu abana manyi nga akasema ndwe ku mutwe. Obisere. Gwe. Gwe. Bagende muyita. Bise. Banga. Enga. Auto tuwauta tuwute. Emufachi. Lwaki omukazi omugunda? Mubuze. Inze. Lwaki okumukazi? Omukazi omukubwa omufudde akagoma. Kati mukuwayiriza mulina level gye mutuuse kati. Oyo mukazi banene wakwa dendi wa rugono nze sina mukubako. Kumbe mandu etandise okukendere kulukuta. Ebadde maximum kati yolekera minimum. Omusajja omulabye oyo. Nyini gubadde gunkuba ate kati gugamba tegunantunuza muggo. Oyagala kunoba. Nze oyo mukisajja abadde anzita era siddamu fumba maka gano. Oyo atunula atyo. Nyagala kintu kino tukikwasaganye. Bubanga tulina wengeje tuchikola mwale saka lekeni ya kala ukuduke uwa msaji ula bini kuwa umuwa iliza. Bali ba mkuwa no umuami ono no mchala unu. Nenga ba umuchala mutamivu. Kati unu yalo uza anti umuchala unu asaze magezi. Alabi kayagala mwesi bako. Ayagala kuwa wabba. Yegenda mazu. Kati ugendo ukudake eluda. Waliwo ava mu kutyaba enku. Kumbe waliwo mukyala. Sebo nkulamusiza. Munange mbadde nyagalo nyambe. Munange waliwo omuntu wange yambulako bba wange ne munange bangamba yali yazze eno kukola kikugula ttaka. Ali awo ali mukala yajambula. Bwatula ku kyokola ebigere birengejja ngomanya mumpi. Ali awo teyalwala lubuto lunene bunene Yabachi bitu bya kulonga bizibu. Ngaze kugula taka. Yali ajagula taka nete yaddayo. Waliwo omwami jukira aja kunogula taka. Nafunikiranga bamfudo mpaka saa kuba broker. Bayagula. Yagula. E na bantu babula nnyo. Samba tene nyeri. Njagalola be. Mizi satu kati. Kusobola bitu byakulu bizibu walo ne bisinza kubuli ulira kujja ko mpuzi ye mutuze nga mugama ne munango ino bigenda mpola e kuba ino lya banga bulige nga mulagirire ko jeriraga nyumba esoka ne kuba nga bulige ulira e nyumba esoka umwami oya ina endaba mabega ya yezo kulabe bye mabega byaliwo bibera kuno bwe bya eno nsime tutambulira buli kyola byenga kipya to wakana te kiliyo ba mulagirira agende wo mukuru aina endaba mabega. Ajoku bulile binzo mebi tufe. Biatu kakubalo. Tugenda maso. Kakati. Orufa nyuma. Kumacha. Mwede kudia mazideta jata mideta wapu. Omuchara ono te yasura ye wabba. Yasura wa akabanana. Akabanana kanukale kakali kakububugo mabu omuchara ono. Bulichire langa buva marubozi. Bawe buluwe ya genda ngukutamira. Kati ya mga manti bawa mwenge kumwedeko wani genze no kwade kubo no genda no fumba ngo mchiara. Tuwe inza kudano bude buja. Nze sida yene. Kumbo mbogo mababu kubye tuluba nizika haba nyo. Omwalo nutayaka la van. Nze sida msajoyo. Giyo chari kumbis. Dinda ka. Bantu baja ne kula ba. Jukira bintu ya kwe babwe bi. Saka la munanga bantu baka. Omuchara ono asaze wano beredda le wabba kuba mutamivu. Tutako. Ebanga. Ewaja jagawulide. Waliwo omuchara zaine ekizibu ekimuli obubi. Munange bangambye gwali nenda ba mabega. Nemba linya londa bire mabega ne maso. Ha. Amaze banga ki? Balo yabula. Tike kitutte emyezi. Munange emyezi bebiri giiso omusajja yambula ko. Yatumulaba. Saji omunonyeza yabula. Ejaja. Bada nyagalo nyambibwe. Mumbera yona. Gawuli. Echo. Jaja gawuli daja kuyamba. Jaja gawuli de. Kabeja u. Gawuli de chitange. Na itani. Kabeja no. Alinaba neba akulana. Walu abatulake mandwa. Na ita kabeja no. Yenaru tayara tifa. Original names. Baga la bayambe.
endaba mabega na kamera munsimbi ezo zibanganda ozitwala kuduka ofuna kiboko nsimbi baziita nsimbi naye tezina kyezigula kyovola abantu ambabera n'ebintu nga tebiina makulu oba ofuse ensomba byuma. Labo omulogo tungamba ali omulabye ne bamuterabo omwami siyoyo yegwe mchara wono jeje omulabye wayi oyo ye mchara bagwe omusajja ali mutaka kumbe buli jono oli mukazi we kyogamba gwe na mchara wono banabe mputu. Ono mwami wewe mputu bana batawulira. Bawe. Ono bawe yajja okuba atumanyira ono yagula ayagala okugula atumanyira atugoba atusengula balo. Owange. Obwedda balo. Kakanu. Tunulira. Nizono. Ali kuli mani na mfui. Nagamba oyo mulaba wali awo. Twamusa mukomera. Ali kuli mandi. Bamuteka mukomera mukomera makomera gamayembe bayina ya makomera kati lino lyo banalufenya yakola ki kumanyibananga yakola kyo mwami wange tomanyi kumanyira bantu batuddako wano batusirwalira ko nyini befula mukoko niyo mwami wange suya munango mwami wange talina tabu bambi mwami gonde oya kitufu jaje ndaga kumulaba mpira dali oyaga olobenga olaba bawo mpira dali dagala ngende nalyo oyaga lakulaba bawo ekirungi ashali kulima na tanda sadirwa tunode na lupio bauli de tata yangu na yita mutabani we ndinda chaja ono yagena kuntu ali na rufi kera kumulaba kera kulaba chaja ndaga kumala na yeye kadi jikala jijaka kajanja genda makutuwa kakati engede mwami jali mukomera no musibe akirizibwa kulabwako ku bantu be naye nga bamugambye ekyasibya bawe lugezigezi yabaleetako nnyo lugezigezi tugenda maaso ne bamutwala alabe ku bbe nalufenya akyali ku alimanda tuddake wabise emimondo gyafuji wasa ono mukazi we yanobera n'atadda yasigala ne muwala we genda kuleeta wano naye no nobya omukazi si mwangu baba tawena jolo emimondo egyo enva tewali wano kumpi nyangu yayo kangende ndeeta enva tokwata kumere nga sinako mawo kale maama waako yanoba amateeka taata yagaba kekafumba naye bafumba nga n'enva tewali emimondo egyo gibadde gyayidde ne tudda kono gwe batwale nalufenya bw'obanga okola byampaka ettaka eryo terisambika kujjisa naye omuyaya alisamba ne lijja omuyaya alisamba ne lijja efirimu egenda maaso akola busibe yali mugagga ngoye zaayulika kumanyira bantu byakola tabyagala nokaba ayagala naye mayembe ge gamutuma ali ku alimanda bano bonna bali ku alimanda olaba kuba broker ng'olinga mashini dogo sajja baloga oli samba toyagala bamuyita magezi Ronald original names omukyala mchiala angajia yuyu uyo balo banange na manyi gamu guamu omwami aliwali atambulanga katapira yakewe ulade na dena deli nga eno ina eno nalufenya jetuwa mutade nekali kamulibubi etaka atwala tani asomba alinga asombere abampane tonga manti dino lye komera je mwasubira baba no ye nalufenya awa baku apa prisoni kati atatu na mtu aleruziro baro cha mulabye ko
Ama yembegeri ya kuba nyata kakuba mumbuto munda. Gwedao. Chiche chocha kukama. Zengkubudo chovela agaye vambio kwe mamaza. Mwaze misango. Edawa nawaze misango kucharo. Tata wangaye kaya aline komeda. Edivo neleza abantu modulo mwami. Ambi mwami. Oloza akumanyi. Aya unga. Aliya wa mayembe gamu sitama mutwe. Atacha naku wakamu gamu kojo wamu. Zachangu gamas. Kadichori no kumanya bawo wali obwongo tebukyakola. Mpaka nga tumutadde. Atu ya nachi. Zituwe sen. Baby. Nekani hawe vayo na hawe vayo nkole. Foyo nkole. Akole ya musibebwe. Lali okumpi. Akole ya musibebwe. Hali kwa. Chiche makula bawange. Mwamu kula chiche. Bawange mwamu tu sako chima nango masaji ya liwa tege na manyo kubaya limba lilizu habita vonga bada sente. Inu alimanda. Bawe jimu kumilimu ya singa ngo kufimili la mwari inga mwaku wa bloke lata ya kala jikola. Mkula abantu. Rwachi bawange mwamu koze mtu. Katingenda kuku baka anagwe. Mwaro kwa msaja onuna kwa ata broker. No. Gwenege ndeleza. Nzalu waka ulide. Tuan manjira. Tamira. Taka manjiro. Kale. Zeno. Nekamu tamira. Itatange. Kagamba ni mwona haba sivira narufenya haba sasira. Njenjo kusiviro jakutiayo. Uno uno. Halimu kola akola anga kukuzi. Akola anga kukuzi. Efili mwagenda maso. Gendo kuta kuluzi. Abana baba butonga bajire gabanabwe. Nemo achi mumvu manga. Tasikira. Gotuma nyira. Ewa. Ya kusune nyondo. Sindika. Rabe mwena mwena uli ya watata uye nanyo wala ji. Watata. Ya kukendo mwa wa mugamba. Mwena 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 usiru kurabe. Bango kuro. Abana abato. Iraba luwa nyokuruzi. Nga chebabe edamu. Bia kuna ikandi bewa ga. Kani nitele kani mwala wabise bambi. Ukufa mama yule ya noba. Tata waye kasi ya tamfako. Nene baana bane. Bamu isa bubi. Nechilabi kani omuzade enano bo kulekabane waka. Kulokbo msaja kunyiziza. Chitegeza kubona abona. Chabitulia, chabitulia. Osote nacho, osote nacho na tuge nacho. Bumu vuruga. Ne wakula chite busola kaba. Ato wana wuma nyoku vuruga woku. Osote. Ne woka kula chika sikada kakulaga temika kode dede. Wama kuba wano. Tinge bifumo bienche mewale letu bimuade. Nebuje udomolabu abu. Ekibuleta kuluzi kujja kuvuma kumala koba ne wabo mirembe. Ono yuno. Ne musajja jagwe. Lwaki wandogera omusajja? Nini gwandogera omusajja? Omusajja jja nomuloga nomumala mwa magezi. Gawulide bamulumbye. Mayembe bagaliwa. Mayembe galiwa. Bamusempyo omusajja mayembe ga. Amayembe ga. Musajja wange. Saja wanga wasiba wachi. Wachi msaji. Oroga aroga msaji. Na jayo. Na. We. We. We mole. Eh. Omanyira. Gauli do manya. Mayembe gegaba tegana uri da ne waga kwa. Hehehe. Eh. Shiriwano. Hey. Nema nesu wende. Kukwa. Eh. Chibade chimusi. Mbuli. Onambuki denanku baby wawa. Ambuki dene kuwa yefu dempungu. Hmm. Ya lufenya mutelefu. Ono nengenda mtu wale na lufenya. Bajira basa ambetaka neba. Si. Kubanga kama njilo kare ikakalulio. Musaji mutelefu. Mutelefu. Bebala mzi bebaloya bebajaja njule. Ati guato uwe. Gawuli de. Bas. Icharinga atachuhuli langa ko. Gawuli. Nchorika. Ona alina munewe balogo. Bugende buli ambo yambwa. Uli na yomu chiala waka uli daka seko. Malaka? Naruti. Bami ita narutaya na tifa. Egenda maso. Heu. Bas. Nibamu za teka yu. Ah. Awo situ koma zoku weneba. Eee.
Banje. Ebanga ngali yetolola. Ogeja. Kakati. Tudake wono. Yes, man. Yagambye omwana agenze kuleta amva. Yadda kino. Ajoko. Open. Mwana ya mugambi again. Okay. Daddy, kulika yu daddy. Weda bambi kali ndemva. Dad! Tata, nete wale semva. Mwana ngambi ya sili ya medo leta amba tata. Ame. Chuka njalo wede numa. Tata, yanyo de wale jina kati achanywa. Damva. Bambi njali ikaruma. Naju. Wabazade mwana naba mwe mwle se. Nga mbale kede baba mwe. Nemuno bakulu kwa asa java isi za bubi. Tuvanjogele. Habana bebe baba genda maso no kubona abuna. Nani ziwa? Chuvula ambuli mbela yona. Omuchara nga tuna bako bizibu vyo tuka kugumira. Tewandi za demana. Omuchara yena nga tuna manyanti omukazi abona abonira mbufumbo. Tewandi genze mbufumbo. Yingiro mbufumbo ngo chimanyi na buli kizibu chone chijoja soro chigumikiriza. Gezi nkugonjuri. Kati omwana tata yabogolira kitawe manje draw galamira oyinzo tyo kumbogolera oyala fuka nyinimu kati gwe wezala boko oyagala kwezala funa kumboko ezikuba timba utulabe yamgale to mugo munene tasija kudam bambi katandizo kwega irira tatansija ninga nakwera kabade kogera ku nsonga entufu sagala kumanya manyira wano sentenzi kuzemu wala jombuza ruwachi nyua ruwachi intamira tata na choko wa naka teka ko teka wo mugongo eyo bloka wojisula manyo ya gala kunkuba ndete chiboko nyagala nkusune waya ngatewe nywenya naleta chiboka ya kubaka bina tana kuba kumugongo mugongo guliko bloka ne bloka bwego jakundaba kwenye tadibanswa nyuwe amu okushiru sagala ko manyira sagala kola e broke gude mwana tu zale broka nawe chuka deka tulabe ya kubona tereze broka nyuwa vanjo e fili megena maso mushaiku e fili megena maso terera nada ton samuliza nyuwa ya mkono Jeo mkono lengi rumwana wabo nabo nanga abo nabo nyeze ba mzade we. Oishe. Ye bise. Kava. Iye. Chopel. Manyira wano. Ombuza jengu zo mwenge. Ogumbuza angani. Gamba neazizo kungu. Ogumbuza angani. Gamba neazizo chata webale kungu njura. Njize mrayi. E fili mwegenda maso. Aha. Kaje oli muwala wa bisere. Experience matters. Keep. Naju kota soma. Shitegeza shi muruju. Babu. Tata nga chijukida. Not know it embuya no. Terek. Mwana bunye bunye. Stupid. Na gambi bwatereke kiboko. Ine mukube ncha. Kati tuvumirira nnyo ekikolo ky'abazadde abatamiira ettamiro ne muliwa ku baana mubaboogera nnyini. Kale no omwana ono ali mbuzibu okuva nnyina lwe yagenda. Neno ne maama naye yali mukambwe yali ayenda kumpi awo ku kyalo. Omwami we yagira naawe akaŋŋenda eyo. Kakatuddako enalufeenya. Bakazi beekoza nnyo batambulira mu nkondo babuunya obuwoowo. Mbuba buwoowo nnyo. Saji akuloga niweti kenku fuso za yandi bade somba ya zireta chiri wano chitambrange chiri nye magwa filimu yegenda maso ono omwana bambu bachiboko zimu ugongo baza chitawa mutulugunyi ze chitenka nika na watambula gwe mwana gwe Nkutumu oluwayo. Ya gara chikumiti. Abana wana bali nyemiti. Toso wala kuogela. Bambi kale madde.
Omwenge we gwa mwedde ko kati abuza ambo bakade kalinya mutine kagwa ne kawuguka kumbe yakubbe kibokeze kubwente. Ekibi ky'omwenge guno abantu omwajinza okudira tampe koze mandule bili nazi wa kujoba nenge joba no de grass teriji sobola. Obuzibu. Kati ono buli wanywa yera bida natandika okukola ebintu byatalina kukola. Nsonyiibwe ba. Akane yakakubye. Mwenge nguvudde. Niyo mwenge ke nguveko. Mwana ange sida mugunywa. Kuba kati atenja kuba nnyo kuba sinagala na kukuba. Yakakubye yaulanga nokuswala aswadde kawonyera. Eno waloge bafudde akalogoyi. Asomba nku. Ojja kuzireta. Uzanya nokuzanya. Ali mukusomba nku. Filime egenda maso. Kati okwemola siku bikwa nigwe wemolerako. Uobanga wemola akamanyiro bako kumuntu wokateka. Era wobolino kakomya ala asajja abatazanya nga tebagala muzanyo. Egenda maso. Kisiza kumwa. Awonewe tugenda. We bale kulima. Na ye tata, wansi huyu ganti na atuda mkuma mwenye. Ulida. Na ye uwanye doo mwenye. Tukana na kusumano vansi kelela. Bangambi ya chini ya wakwane kukua. Ah. Ina kuzinobate sana ye. Tue jereka bantu wakulu. Bantu wakulu wakulu jereka. Chogamba na zinta mitu. Uyo kawesa. Ate kawesa musajja mubi. Kati oroza no nanyode kameka kevi. Na ye ugugungu mazi. Yala irobuta damu kunywa. Loko se, sicha agudi. Na ye tato kusumina okusoma kudamu. Radibu mungu. Dati nukatu nalabu kudamu. Aa, tuja. Kadikane itemi teso na abi uliriza. Ichitabadeo. Sambo. Atengo mzado mrunje nila yani bada uliriza haba anabe. Andi. Muta andi kamande. Badamu okusoma mangu. Evi tabotebili uo. Andi agadu utandi kireu. Ato mwana okuyitwa bulunje ebibuzo inakera ebukezi kusomero toyina kuosa weni kati zija katikati gende wakange ndenji ekireso obuzubu kyenda bye mwenge sidda mugunywa tada mukunywa mwenge kakati owenku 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 ate buli wobanga yagala okuwummula ejjembe nga ligamba situka. Nammwe muko wabambi. Oloya oyagalako wambu. Awo tonaba. Njagala enkwe solo kwocha tanulu nga kumi. Kino ekyoto bakeera bakikuma kano kaba kakikuma akano. Ekyoto tekirina kuzikira. Situka gwogendo leta enku. Situko gendole tenku. Efili megenda mazu. Buwasi indise. Neta atalachi otomutadelu sida. Kanoka wa magezi kutata wako. Kakala nyula baba sibe nga baka haba. Musibile keri ya wazibu. Sewa chansi indise. Chansi indise chaka ya usima nyibichi. Mbwela chaka ya chate chizara wa mayembe gafe. Kansi indika. Kefu lako mutawana. Nakagako. Nagambye goji baje akugira ejembe kubirya wayo ja kutya. Nini kinsi ndika kisombenku. Bawa chali mu broker cho kiri munku. Kati mbudo bwe kiro. Olaba gwe mana. Yo kunyonywe de bingi. Nene nayi wangambye ndeta mu cover ate kati nkulese waanze ne de byo sikonedda. Kumbe chikankane. Alina gwalesa kutale. Alina gwalesa kutale. Kati omutami baba ava muwalajiwe yagambe nagenda kwenda sindeza abitabo. Ugenda okwetegereza. Neda nawe toyinza kumumwanya. Leka nawe ate mumwanya cheche era ne kubulira ebibabi ebimone kumumwanya. Kunywa sente zange toyagala kunzi jamu. Esajja lyakwata akakazi. Uli mu chupa 25 ate nkugamba. Uli wano we mamaza. Nilikatuga. Mama nyabo. Mama nyabo. Unawade kwese munwe gwa kasoli.
kakati omutami vono ya zaakochi. Ogendo kwete gireza omukazi tachasa tali mwadakasa. Okay. Awende unamuse abaye ingaba tapukire kunja uru mukazi nagana buganyi mukubaka goma no mutuga sajanga muri bakambwe kati ya soka na bibalabala mwao yukira atamide yakokole tedi mutamivu abagambwa kati omutamivu yabala chi asose na balamu kubakati nange sija kiriza kumnda babula bimgundi mutyo njagala nchi bakole mujja kwasaka ebiri kubaka ina chikola bani kanchi bakole mulowoze nti mwe mwasanyuka namwe mukati bakole ngasoka teka wala jikuulinzi choka agambye agenze kunona bitabo bwe yagambye muwalawe ngakwata akalambukano akalamba akasege ngaketi katulama semu yaba atenga nagambye no Yesu mululedwa kuambia sibukesa ngakwata mayiti nga yeyongereyo nayo ene waimba obuyimba bwe kimulobera obunene busiri atete mujja kumanya bagenda uruvanyume nyo tumulengera nga akoma wewe akoma akomye wewe gwe kana gwe maja pan shepan kirwako chief chief aja ita chief injare mli bubi sachori yatu sere owai ekuwa libu za biso bade chi ndi study anze sina buzibu serious sina buzibu yade endo chende si cha man nara nine guri lili ocha anye kucharo kuna guo guraba wetimu nema wano atunda yabandiki chona chomwa Yesu ziyo kera mkazi we mbu yavakoshi nakora wanesamu nebisere okoye genda we batu ulile bigambo bya bisere bamukute no muramu ogendo okulira mbusimanyi mawano bamusibye mbu asuze mukomera mawano mawano yani mbu mawano yali yava kochi mbu najja kolesa bo wano obabyo nabijja webyo kati mawano musibe keba musiba tegere lwachi abera ne mirambo mawano bamusanze ne dambo mawano yasangidwa ne dambo chifu chakola nga mugoba yalo zono mutamivu mawano yani e film egenda maso nga akoma wewe jukira tulamulabe yeti ko mulambo ne yasose kubala nnyo nagamba abantu bano aino bakengeri ya sasula najuko akomye we wake waita mwarawe najuko talina wadeka akatawa kapeje za satu mwebili na ye chupa ya wala jejude uyo ye tegereza nyogo ya kanyo ako nukusingo kusigade tayagala kumaraga maramu tuonzi kudile nja kujo chivoko nja kutia na agwa omuri yangu omwenge kuko yomu bili ila nolabi kukubanti oinzo kule ichintu omuntu nechebu za gundi ya chikozo atia kakazi katuka gula na yenga kaba dekata niso kwenye meniza mtata wake vigambe ya badagambe ilambo takenda kudamu kunywa mwenge ani tata mtu ya nsuja togenda kudamu kunywa mwenge nila wanywe de wachi wachi dala efili mwegenda maso efili mwegenda maso
Mashura. Ok. Wetegereze. Uyo. Mukwa u yachama musowani. Abanywa munywe ne munywe de mutya. Ekintu ekyo kikulu okunywa sikubi ne wenywe dotya omusajja omukulu okuchama musowani. Yanywe de mandule akojo walejula. Ekitegeeza omubiri nawo gusigaza ko percentage y'obukambwe. Omulaba omwenge kutuko kukubira notamanya na kumanya kati ewe we yayingire nyumba roza afulumye nadda munda kumba ali bweru wali wabadde yebase yabadde manyali munda kati ka afulumye wali aloza afulumye kumba yingide labanera bwa afuluma waraji Linda kuguno simu faliso. Yenye. Gwe wa marino taka. Nai. Atobulidi mblesewa. Obulidi mblesewa. Soko lindeko. Eno siva bweru. Aa. Eriye munda sire. Eno ye bweru zino munye nye. Ee. Abata hava kujua. Jesus. Yesu de kanawe. Ko. Mwana. Najuko baba trasha basi juma kwenye kuni. Ah, najuko. Yakube nduru adatama nyiti haribweru. Ah. Labo mutami ivonu. Tugenda mazo atumanyo daje bigwera. Filimu eno bajita semu yaba the police officer. Era twaga tumanye erinnya lya semuyaba lijivaawa. Nagambye tugende maso n'ekifaananyi. Kati oluvannyuma tudda ku poliisi. Ku poliisi gye twadda waliwo omusango oguyingira mu fayiro. Afande. Nagambye buli kimu wabula nkuwonye. Mbannyonnyodde musobola kunzikiririza. Mbadde nsaba bamundeetereko. Ayagala kulaba ku musibe. Nenda kitufu mwono. Gwe nemu mwato muntu. Nemuja mwato muntu. Oyo mutemu oyo. Oyo bao oyo mutemu goli kogo yogeda kondi bao simanyi muntu mulamu. Bawa. Bane enze tana wakuta. Nzoli bao wange mumanyi. Ta inza kuta. Chokoba afando obadechi afande semu. Ye musirikaro ono semu yaba. Omucharo ono bao ya sividua. Bao yaani mawano. Efirimu egenda maso. Afande na yatu nulila nyo mchala mawano. Atenga alino genda alete mawano. Mawano bamu sibe bamu sanze no murambo. Chuka. Njaga lola ve. Polisi basibye mawano. Bakubye mawano. Mpaka weyatu so kweru mika. Ba kubye mawanu. Nawe. Mawanu alinga kaberenga katatulise. Bali bakuba. Ajusiza ne figambo ya bakochi. Abakochi bakambe kumbe. Banange mwa kubye nyomusajja wange nyine mwa mwabize bibuno. Mwa yabize bibuno byo musajja wange. Mira. Siye ya. Nga twabashanze no mulamba mulugye wamwe. Makezaga yogera mazima. Kadinga wa mga hama ndi kwecho ino kula yogera chimoto ulio mtuwe wa mtidechi. Mugwa mkafuba, you, alo. Kumbe you are falling in the chest, eh? Fire! Why are you falling in the chest? Fire! Mugwa mkafuba. Tugambembu, tosoda situka, yitawo. Nga doto mtu wa denamanyo. Wege uka. Ugele. Tembea! Bagenda mugamba okutembeya
ne tudda mu kinywi kabita tebinanga ateyo kabita eno no je bagunywa kabizi anya anya asambu mdomo ne kutaka mazaji broker zona zona chief ina bakubiba broker be nalira karuba chief lifudiri nyo chito musomba mazi chief tunja bidiriza aba wawala jine batamira ne bakuba broker abanga abasambirire ttaka mulimu abantu amunga bakolera bwerere nenga tebamanyinte bakolera bwerere katuba tuliyonga ne mutaka ayingiddewo akera mukere atachirunji chomwe kuno chivala andu bakunyanyo ne bagwa mu kubaguba gwa kusaba abasinga bagulumba ngageze kusabiriza vayo mushifosha tobanyinte awentu lagula be otula tula wetu za tuza Sangala kudwa muku sanga. Wanashiwe ntulabu nijo. Fili megenda masu. Wetu za tuza, wetu za tuza, wetu za wetu za. Wange. Isere, nja kusiba. Chifu. Obo shobolo kusiba. Tua ingo nsiba, onsiba, badinga tebana basiba. Manyesha mtuka. Woyongere choku siba kwe, manye basiba, basime babadi mkomero liyao. Oza kunsiba, siba wano. Zedua dembe kukira chenja kata chuna. Omanyesha kumawano. Kati mawano manyijali. Mawano ya bachi. Nchimizi. Mwamukole. Mawano ya kurachi. Mwakabi. Mawano. No murambo mawano. Mawano ilaye mawano genyini. Njaba karugo buloga. Ndakuloga ako. Efili muyino. Furious matters. Yaga mba inexperience. Tana luga muntu. Experience aina yacha inexperience mrugambo urugambo rwa aina uruli kuoshe stupid you olimana musiru yaloza nze musiru nze siwe na mawano na mwembala wanga wafala omutami vye muntu alete mbozi yenge liku origino nienga tajogera nyo kadiaga mawano vamusiva muzieta sagazi mawano musiru mawano fala uyo musiru Adenja kubasomesa. Amazo kunywa. Echando berogeja. Ulida. Lwakoba mugezi. Ndimu siru. Lwakoba ndi mugezi. Walaji. Katiolusa manyoku walaji. Manyu walaji ainzo kwesi baku wingi ya magezi. Neri pakusaidi eme ya medura. No we never. Mwana nkwatako wanu mwana. Yeye kutu mwana kane kwa mkwatako mwana. Dawa chino chidemu kati atobi gulideyo mutare kumba rengela chikonge. Enjage kuba na yate ni wala jakuba bubwe. Kakati kwe mkomeza jokula chikutare. Kazi kwe nogeza mabere mbio kusaga. Na yeye ranze saga lo manjire. Kuba ngate. Ulaba noli ya noba ate kwa tano be. Ebigambo byetebikya kwatagana okukurukwe mu mwagu emporogoma ebigambo byetebikya kwataganira koddala korona yam egenda maso tulaba kina Uganda semu yaba iranga mwena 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 bagira bina Uganda tubagala nyo bulwe mwagira tusanyukira ddala kino kitwale nsi ya femaso nokunda ku mapu Jovuna buli ateke tofali kukua gireki na Uganda. Jivane pankira. Okula chama nyo kula ikandi ensiyo jagara. Yagara nye ensiyo nga wana mafilimu izaba na Uganda. Inabana jagara ujisu mula muja jisanga kuperfect walia liku ya Maha Center. Keep my secret. Watch track. Mkumu. Runara bagano runadako nganonye byama byange ajya babulire ebyama ebyama bibulira basanga balabanga abantu kumbe biti kakati wanu we basanzo mulambo police nyabo gambe omufoni Omufwe ya sangi dano yani Kukumanya Fitwa ete tumumanyi Tuwada wabulabi mulambo nga guli muruja Mwata wachi
Lwachi mwato muntu oyo. Bane etwa nyonyo defezi tutanga kumuntu. Bale se mundu nene kubana omusango gwa dizidwa munene. Gema kagama wanu. Muteka mulujalo mwenyini. Nagane muntu cha inzo kuto muntu na muteka muluja. Lakini. Nje sinza kuta muntu ne musawa njo mwesu. Bulijogo to musawa. Nje tutanga ku. Nje tutanga muntu omanyo enzira mu yabibuzo ino kwegendereza. Lakini mulai kamatada. Olde bagambe statement mbitasola kuta muntu na musula muluja. Ekitegeza ina batana bakweka. Ujia kunyo lakini. Gwani ama. Sasa we wonga ya malinya yako. Laba afandi. Atunula mateka inama injaga mujude mateka. Habidi mumu enda. Wazali wadi. Tugenda maso. Wache wendi. Polisi etandi sokolo okunonyereza kwayo omulambo guno mawano yali mukomera bagusanga mulujja uwe waka nengo mutami vujukira ya gamba kagwetike waliwo omuntu yatibwa kutale mutami vunatama alo polisi yali mukunonyereza kwayo waliwo omuyo yalaba polisi abadde ayuza jangu I'm not going to be able to do it. Hello. Rwacha tambura duka. Ono rwachi walabye police na duka. Uzatenga zyo. Abadama nyi baze mubuze byembuzi ze yabatenge chama zimembuzi te yazitusa na mukatale yazizayo. Mubibi, nze mugambe sati chaba na dambuloka ndi mutaka mugambe badenge nena kuluzi. Pina che twagala okutegeera. Afande. Omwami mawano we twagala okutegeera ko. Batu gambi mbuye yeri sanguri talaba nkoko talaba mbuzi nawe kuba ekikolo kya muwogo ajja na chikula na chitwala tasaba takola chi mwe mchugira tekube kukongera kongera bigambo ensonga ya mawano gwe bagala okulanga bebuza ku bantu baga amanti mawano mubbi bwe kire jamu ensonga namu Omanyi polisi bebe ino kunonyereza kwekole tuko lusi mbatuze kadibangala bamanye wechogera ku mawano kitufu kuba muntu ngo chamvunano ogwo kutta soka webuze yali abbie ko wadde enkoko kadi polisi yobwejja ebuza mu ngeri ngeyo ebyogerwa mawano mubbi bamuchibyo nabitufu ebiva mbatuze kasita polisi era banga batuze bakowunga bamanyo boli awo Neche ba muvunana tebachi musibye ko busibi. Ah nade baga afiride ne bisade babuzo mukuru ono. Womanyiyo babuzo mukuru ono. Afande. Wewe yogeza nyota ina ko mutwenda maguru. Uno mutabani wanikani. Ne yebwe twaba kuba kiboko ne baterera. Era tayina tab. Chifu na agenda maso nokuoleleza mutabani wa Mikaeli taina buzibu. Lwacho sibe mvirize chinyolilo lijajansi kwecho changwe mwano fisa changwe tetuangala kudamu kuwea wewe isanga fala wano wewe isanga omubi kurimino yena tunulanga kuraimu na imbu tanaza musangu yegenda maso tudako ewabise Neba nena mubalamu muyimirira nnyo ku nsiko birabe. Kali mutaddawo ipsi nnyini byonna birabe birabe mu lyawo.
Rajite mwambala topu balisu. Wana chewe wana. Nje siza na kukuku wana guli mubi. Alaba sanja. Aba nyimu nywe ni mwegendelezi. Ya. Yeah. Katioli wano wenawe siza lipu bamu. Kalabe obukongo vule. Nojulu kakwa atakubega abega. Muli vili mu. Echo mbalaba temwefula amuye wese mugongo kwa amune mbalaba muli babidi. Muli babidi. Na yeze kitange nga chibuli lako mwe munama nyera temuchogera kubanga mbesize ile mukome efiri muyino jenyezi troja kuda munga nonye vya manga na gena maso naraga yamuli ya moru kwena wasamu kazi wenga amubie atemeza mabega wa mitayimbo alimukomera mawanu na agambe chama cheba chikuma chibuli deba nuba wasanja. Ye yakwata omulambo n'agusuula mu luggya lw'amawano kyokka abuliddeko obuwala bubiri mbu tebwogera essanja. Katuddake wa mukibi mmire. Ye mukyala amawano. Kati nga talumba musirikale gy'asula. Ani akunkuna. Nze gula wa afande semuyaba. Omumwami ono ya semuyaba. Fili majita semuyaba. Ina mazafani. Niyo afande bane mwakula mutia. No mteka mulujia. Uyizo cho kubanga muge ne maso nwa ilize bange mbu yato mtu na musula mulujia. Mwange munganyo. Choka bange munganyo muta ata bange tatanga ko. Nje temuta muwa iliza musajia. Mwino buongo mazima. Muto mwami wange. Nze bange mute. Yawa. Eh? Fili muyino. Sibe obachi wano sivao. Ayagara mubawe. Eno jisi office. Negwe, luacho nombe wakanga teno si office. Ewe nabiyo complaining, ina complaining gireli si wano. Siva wano. Nze sige na vompo zingo mbuli de pranyo nene tesa ba wangi. Eee. Ah. Semu yaba nga ingira mukazigo kakubwa afande. Semu yaba. Kakati. Sakoi. Ene baluwa. Yegendo kubula choli nukula. Obenga bao tula bobatu na amuta. Ujisomo wabu biji somebu lunjo jitegele ujivu unule. Kwata. Nijangu sanga nechituku. Efili mwegenda maso. Chala nga akuma wo. Nkusabu vele mugezi. Ugendo ukulame bigambe bya wandikidwa musirikale. Iliza nunja gala. Ee. Omusirikale ya gala kumuawula. Mama. Ibya wandikidwa semu yabo musirikale ofiso olinga bigugunuka. Gana. Togeza nugano kunja gala. Ayagala kuba buguma. Banangi. Kubanga. Na agenda maso naso. Dala. Okusala wu osigaza lwari. Na agamba lero luka. Era chobolo bangu limuama gezi jango njagale mangu. Ndaboba bawe nchatebwa. Bwechiva anga chikule mie. Efili muyino. Gwamanyi. Bubato ya gara balo. Ah. Nga ubato mua gara. Gwana amanya. Salawo mangu. Egenda maso. Mulamuzi. Na yenze mba kubagwe. Bawa agenda tuadibu uwa mulamuzi. Ate ujudi zionabu laga yata. Ila uetufanga tukize tugenda kongero kalu vyamu. Na ujudi zituletuwa bulalo ujudi zingabu laga yata. Kadichiri jolio kubango kiliza mbwangu. Nobango kuna chegamba. Leto bugoma. I have to beat the drums. Let me beat them like crazy. Banangi. Oba semu yaba mulabe ofiso ono kuba kati nono nayo fira mukomera eba ne muntu nga alabye anti kale egenda maso enkera amamitai
katuda kumaka ewo mukuru semu yaba tatogenda inakawala ke kadalu can't you stay even like 2 days at two neto inzabeda kuwa de wakena kwe bili afazali nayo kitabu akereye okuma ode kazi kati zondekerani wanogoge oyagalo gene ne kitabu zondekerani mwana gwe ice cream choc tato nguli ice cream chocolate bobo okoma ode every time ice cream chocolate you can't you change anything else eranyizo okutanda ngatani ko kulipotinga mbu simanyi bagenda ku mission ni badino operation okay tugenda mu operation mikuku mpu nyinzo obutadda kadi mu operation mikuku mpu olwayo bamalele nako ebbidi bami omulekerani wano bali mu operation mikuku mpu akubera wadaba na ya laughing at me no akana kali neddaluka no kawalaka semu yaba tata waka agenze arazewa efilimu egenda maso abali awo agenda ulira kunkuna agenda ulira kunkuna bas semuyaba nayingirewo nga muswakivu wetedezeza ekindi eso kimanyi tofaayo katulabe niba nanga ofiisa katulabe lwaki mawano bulijja akwagala omusajja buli wogamba nga basajja bano nti mukazi w'omwagala obanga amugambye abasajja bajje balabe twaleka samiya batandise okwetema speya ne tudda ku ofiisi kadi polisi agala okumanya omusango guno ogw'amaano bakoze batya naye mwali muwuliddeko ku muntu naye alabako mawano ngatta teri kyavuddeyo kyamaanyi era afaana ogenda okwetegeza mawano balina omuta kubanga omuntu gatalinaako bujulizi ekyamazima kirabwa naayo nka teri muntu ayinza kutta muntu n'amussa mu lujjaawo olanga kisaanidde afaane muneeka kitoositana wadde tunaagamba ki ogamba tumute nga tumuta n'agamba leeta mawano tumute ensi gitunuulire mawano ne bamugye mu kaduukulu mawano njagala kuyamba kutta banyambe munange soko mpeya abiri awo ate ninamu mawano atunulanga koyini eyasso sina de kikumi naye waleti bagireka ku kawunta ng'erimu omutwalo woba ogusolo oguli afande ndi mukuyamba sebo nindi ponso naye we yatuka amawano ali mukwetaasa amugamba amuwabiri yamuyamba okukolaki okumufulumya kati tusooke tugende kalompe guno omutwalo oguli muwaleti ayetogezawe ngamba bante munange nja kuyiiya nja kuwa mawano onooleeta sente tugende ngenda okutaasa kati nkutaasa sebo panso mbu ali mutaasa muntu kumba ali mukumuyiiya afanda ali wano afanda ali wano efirimu egenda maaso womusi owokukaalo mwebale kutta mukole gyokutta sitanga mpayirizibwa otayogera mazima sajja kati oyogera yogera kimu nti watta tulenge gyetukuyambamu lwaki toyagala kwogera banange sitanga bane bampayiriza sitangako poliisi eyinza okukunyakunya obanga olugoye olugaayi nakyo omanyi kati ani yamutta namuleeta tunulira omanyi
Okimanyi nti kati obulamu bwo bwonna ogenda bumala ng'oli mu kkomera. Wuliriza nnyo wano. Yogera ekikutaasa. Mba wano. Gano mawano gini kyebola mba mutuma abaana amanya mwegendereze wulira lino lyama wano. Osinda. Abira wano. Don't send it here. But I guess I'm going to go to the house. Tayagala signing. Ni bamulaga wa signing. Kumbe statement yawandikiddwa edda. Okulaga mawano nti bamuta. Nelinye ne tamanyiri wandika bamukuba nnyo bambi. Obulamu bwo bwonna ng'oli mu kkomera. Wuuyo. Genda oli akawunga. Bakukanga. Nawano, signing ni wano. Asaininga busaini nze robo tasoma andwa demi. Wachimanyo inzo kusaininga kuchipa pulanga chigamba. Nze mawano nsaini nze. Omutwe wa kutwale. Abe wa fete manja. Kuna ange siropie. Semu yaba naja. Mawano mpati baruni. Ulida. Kuma kumano. Neba muta nga wakudamu reportinga mande. Isa afande. Oye muwe bintu liyagende. Afande wa kumusangu mune. Afande wa afande. Afande kumusangu mune. Tugende kwa. Teba muta date. Chokango kutewa kwa ama wano. Chizebuzi. Nga afande asaze wa mute. Aliportinga kwa duwa miina kubo juizu. Semu yaba na akaya na msaja muta mutia. Kumusangu. Temuiza kwa ta msaja ni mutoyo. Saja ali kumusangu kwa butemu kumbe elie bweru. Semu ya baba dali mkwe furuja. Nali potinga. Ali kumukama wano. Obugoma kwa kumukumu. Saja wa mutadesi na we natusi. Ngaja. Ngade manju. Efini mwegende masu. Ngabako bako bida. Halo. Abai. Nkoze chine ninyo ukulanga bawo mawana atiwa. Ulida bwalimbo mukazi. Wesiri waza. Katisaka lobele mkusiri wala besiri waza. Atem bawo mtade mazo kumuta. Kalichono kumanya. Esa wabidi zo wavaloni nako kuminatano. Bawo muwe kutano. Uinu kujabulika sela nega tunkwao waka kwa mai. Nechisa chua lingo wenzi buachu. Egenda maso. Kadi ugendo kunde wama wano. Chide chatu seo. Mawana wasirikale wama babatu ni mungkwa wa ula nungo mlimu wama yute. Kuchi wamuzi. Kadi nga gamba ngenda soka zile kumchari ni nsunga yita aga kuwa wabida. Satu video. Ayagara agenda soka wa wabida nsunga yi. E kochi. Bamu kubia nyo negrigende kochi jibadeli mbuzi. Ngayita wo mulawa watambulanga abakochi abanga alinye muliro kati ngagende kochi e filimu jetula nageta china Uganda simu yaba natenga lujeminze kuereza eno yo jaji sanga perfect songa mwa batwetaga tuli wano ku Cornerstone we musanga filimu za ono wakube simu chimwenya tali matali yagenze yagenze kochi yagenze kochi bidi era inze male nako ngatali we jangwe Jovane utera keche abasajja bakazi bamwe mubagale bulungi mubaye buli kimu ni oba toli naye manyali wa muwasamwao techikujja ko waya mukazo bajamu wasamu. Na wasamu baba no. Noli ya wasamu uo. Zotu ntu wala mangu.
Anja kira. Kadinga chimugamba je kwe mchitundu kubambu wadu chocheba kama angu yangu wa. Oja wana vile coach. Ate chitagu wawo. O mukazi kastata niko kwete sobu nyo kudisplay ngo manyo wenzi ni progress. Ha! Ali wano wala vile bifa kucharo. Aine ndaba mabega. Uwange. Unu mwana amazina ja. Buli kimwe kifa kuchara baya chitegededa. Yega ulide. Umwana yagenda yakatandika okuvubuka wuna amazina da. Ulawe chitambula nganze chitawe wacho. Nawe wasula we bintu binono. Naga naye wali otanisa ebintu ebyo. Ebyo okulayika nnyo osula wo emando duko ogenda. Banga dene nyo, nero nena kuleta kufuna lutura. Uya. Ndulumbi. Ndulumbi agenda miaka 18. Bali no mwana we bulenzi ndulumbi. Ndulumbi yadda kuona jia. Na ye muona jia, ndoza ba muzalada. Era na akwata kubo na agenda, abadede achi una akumiewo. Ebizubia muhitiride. Ebisele visinge mbele kuba abantu. Neba isabu binyo, neenge vizu ya viva kuba, viva vikula kwa inacho utatelezeza, buba bubonedo. Gula kuwa biita bizibu, neenga buba bubonedo vukulaga, waluwe chitatelede. Inyo. Neenga, kari kikugwani. Ila tata, ya munga atari cha kutuseko chesimanyi. Ebyo nebi banyo wanyo vyofunye, bikutuseko, lwa kuwa wajema, ugendila kumanyiga fe. Kikugwani. Ila chechinde swa lwa. Agenda maso musajja tuye wazako bintu bya bansi bisa bichiwe nana mbitegere ayagala amanyeru achi yasibwa yasibalwa achi ani yamukole chikolobero kike tuliko kubakati sitegera nakutegera chintu chesako na chinsibe chite omuntu le bakusibira obwerere manya bwerere akubanja bwerere yani okufuna ndaba ebigambe binene muko tiva ba tugenda maso ekitegeza de chibale kitini. Mwabando uchawana mwechila na mbuli mwana ino kuwane ndaba mbibiga mnyumbayi. Na gambo laba che wakule chintuwe chimwecha adeso buzibu. Mchikache wa feteri mwana ata ina ndaba mbibiga. Gwa hito ina ndaba mbibiga enda biblu wa amu. Kadiroba angato ina ndaba mbibiga. Obango vude kunono yechika. Ilo tani kukufune vizibu monsi. Embera ne kutabu kida. Kunda mbujia huzaliwe mbujia. Kadiba ino kudamba mzale buto. Mbukurukia. Awaliokana bikenga agenda maso nobula mu buddako. Kati inofune ndaba mabega nenga tonna jifuna waluwe kisoka. Oyina kugenda mu muzanganda. Kati ogenda genda mu muzanganda enaku 3 ngatolya. Kibe chikwa. Weba ke muzanganda enaku 3. Kantindi. Baje kwa bakusonyi. Bweba malo kuva mu muzanganda enaku 3 au tukutwale mu mutidi bago. Au tumale tukusige enjobi yano. Bumalo kusigi wenjo biyano. Ofurumeyo nga ori mpia. Awo. Oina kaka santa kabana kutu. Na ye, wabo genze mumuza nganda. Chuna chosanga yote wekanga. Sajja. Nebi ntunga bizibu. Bugenda mumuza nganda nubako chosanga no chekanga. Awo wede. Oina ba mugumu na chua nabacho natutia. Haitewu. Yanguwa. Efili mwegenda maso. Fala mkuuo, mumuza nganda. Tatoe mkulu wangi. Uja kubite kini. Keka naka mudaku. Ah. Efili mwegenda maso. Efili mwegenda maso. Kulembera manyiyo. Na ye. Kulembera. Efili mwegenda maso. Nti akamone lako mwokatia. Ya mulabuli dawo chona chona babu wechitio manyole medwa. Newora wachito weka anga. Uyinzo sanga ya nakonda oba gonye ya sami gonya kabuzi. Wawano. Nange binumba. Icho nchimanyo. Ila chinuma. Neye. Tunulia. Nemi okaya ino kuita. Nenge zine ya kura. Katinomu. Misamba jiga ambadia kubo da ino kula okubanga ita mo mwano nukule kandi ba mulongosa. Afuko mwana wa munju aina kuyita mwako kokako kaka kungunta na yesi ngaba yekanze chaba sanze tuchileto buzibu
Tugenda maso. Hey! Omwana ngagenze muzanganda. Osoroka. Ogendo kwetekereza wadu watoroka. Ani ali atoroka? Toroki. Otoroka toroka. Wano bantoroka. Fabe koki. Nachi! Awe chitundu echo kubiri wecho chengudide. Ogendo chinabide uwe waka. Eno yo mwete wegenze. Oba dola ba semu ya mechitundu echo soka. Okumanye echa diram yonevi ama wano. Funa part 2. Kati.